Bintu nno bisoboka. Era kati nazzeemu kanzu yange, nalese ekanga mugigolole. Ye nali nagamba, "Ah, vungavunga ekkanzu tekyalina makulu." Gamba kyo. Ye, era nagaye kati mugigolole, era nizzeemu essuubi twefaana essaawa yonna nandifuna ku mukolo, ola ne Fiina yafunye amutwala. Fiina ki? Masanyalaze ono waffe. Ate yakafiirwa omwana. Waliwo etalinda. Olaba bawakwana Evelyn Lagu nga mubadde muzibu, basajja mmwe siri basonyiwa. Sibagambye ensigo nfu. Nojja ogimalirize, omukazi temuwadde Naye ku oli mubi. space. Lagu gwonjogezaako bane Lagu no go gabadde mazaalibwa ge. Mazaalibwa ga kiswiti. Yogayoga bambi. Omuvubuka yaddawa? Vegas mwali. Ndowooza bategeranga ebintu bya Vegas byakutta nsigo. Ndala nawe ava ku mulwadde. Ndowooza omwana n'agamba mame, "Maama, oyo nedda." Yanga kitaba nkyalagu nga kimugamba, naye nedda bannange, omulwadde waffe. Bannange. Omukyala gyakafiirwa bambi omwana we, twongera okusaasirako Fiina. Tumusaasidde, naye amanyi si buli bufumbo nti bulekeka. Waliwo bagamba nti kakati mutabani wa Sibalamu ayagala kuproposingira ne ku mukolo ovaayo. Kati ono muzungu. Oh. Muzungu agenda visa eggwako, bwagenda nafunirako omulala. Fiina balina bingi in common ne ani, ne mujjawo ono. Pozi Fiina agenda okusinkana mujjawe nga ye mujjawe yava dda mu Yava bazungu. Dda mu bazungu. Kakyeke nenkolagana amugamba negezako ku Gezaako ne ku bazungu. Bazungu. Ate omuzungu gye emyaka egitamenya ekitono nnyo, omuzungu abuzayo emyaka gi nga 15. Obuzibu Omunyago musooka gwammwe. Kufa. Oyagala omuzungu afe mangu otwala ebyobugagga n'omusooka okufa. Yooli omuzungu, yooli ono ye mukono ba ye taata we oba muganda we. Kituufu kyeki, bazungu. Ye mulongo munne. Eh, naye kati omuzungu ali myaka ngaemeka? Takubye olw'ensanvu. Fiina nga yalabise bulungi. Nnyo, nnyo. Oh. Era awaga kuzaalira muzungu. Bagwaddira olumu ne Sindi, olina omwana omuzungu. Abulako Mulina kimu kya bwa pulezidenti. Alisa anaafuna obwa Mothers Union, naye nga naye afuuseeko pulezidenti. So fini fina no bino byonna tubikola tukuyozaayoza. Ah, ekyo kyokoze banno bangi bakyagala. Banne baani? Bakazi banne okufuna ku muzungu, omanyi kyekitegeeza? Ah, ah. Kale. Mubi nno nseeko. Nkoze eki kino anjaga siyagaliza. Mba ndi awo nkubira essimu, "Saiba, kakati oli bulaza wange." Omwana yanyumiza. Nimukipensiona wano. Omwana yanyumiza, omwana agenda agwa mu pensiona, naye nga pensiona alabika alina ne stroke eya Naye nabo tebeewummuza. N'ayita banne nga 10. Baali munyonyi awo akati ng'oyingira bulungi munyonyo, naye kati katenti akaalimu omukolo nga bakukebera n'ebyenda ne babikebera essimu awo. Teri kuba mugole ekifaananyi. Era embaga olwajja, pensiona n'abuuka, wiiki yaddako n'afa. Omwana ali eri yeeyagala. Ati mugagga muvundu, siŋŋambye nti ono bw'alijja simboozi enzijidde bugizi. Eh, nojjukira. Nenzijukira. Kituufu. Naye tubayozaayoza, obufumbo kintu kirungi. Kirungi nnyo. Ate ndowooza ne bino ebintu byawuma bimuyambyeko. Eh, maama Nandujja yabadde ssenga. Bannange. Katolo bwamanga ye taata. Era kukwabangawo ku mikolo bwe gityo. Aliwo. Eh, sajja just anfaana. Ah, ekyo ah. Kasuku mwana akadde wati wagenda faana. Katolo wama ye taata, mama Nandujja ye maama. Firimu mukolo gwanyinyonyola kubanga Fiina talina bafamire ye. Ah, Mariam ndagire ewuuli. Mwanyina muganda w'omuwala. Naye nze kyemmanyi, wabanga musajja ajja oyo Katolo wama ajja mumukuba oluseke. Mikolo gy'e Kampala kale, naye Fiina amasanyalaze gakendeeza omusajja. Oli si muganda wa Pasita Senyonga, oli omukyala atudde wali. Afaanana n'abaana Pasita Senyonga. Oli omukyala. Kirabika kituufu. Yoyo kale kyonna kyekiri wabanga amasanyalaze Fiina gakendeeza, musajja mukadde already, watsazisaleko. Naye Fina, naye Fina, naye era naye si mutaali awo, alinga myaka 33, myaka egyo mukyala aba akuze. Oseka kigwamuzaala. Omunyago gwammwe Fiina ak Masanyalaze gwaleese, okakasa mumusiimye? Tumusiimye, tugukkiriza. Wow. Fiina, tukubuuza kubanga kano akabi tetulangirwe katubeereko. Okakasa nti Rogers gw'otuleetedde era ne ku mulundi guli yajja okubeera Rogers? Rogers, are you sure that you love our daughter, you will be with her until the end of my life? Omwana mumalirivu nga bagoma. Mukulu bakola bati. Sorry, can I just say something? I couldn't love anybody anymore. You can't love anyone anymore? Definitely not. Apart from- Abange, mubiwulire, mubewulire ebigambo ebyo. Banna, owa kamera tunuzaayo. Ani mutunuzeeyo kamera. Repeat that statement, please. I would like just to say it's been not only a pleasure, it's been the most happiest time of my life. When I first met Fina, I didn't know Fina at all. We met purely by chance, and certainly my love for Fina blossomed, and I just think more than the world of her. I really feel so proud to be a husband when that day comes. And for your information, Omwana omusajja gwaleeta. Namutwala mu bazadde bamulabe, ne mulaga basenga ne bataata, ne mulengeza erudda ku maama wange omuzungu talina muzaala, era yasanyuka olw'essanyu eringi. Ye kye yakola nagwa maama wange ate mu kikuba. Maama nakuba enduulu era yazirika okuva olubanja wasiddangaka. Maama ne taata mumusonyiwe, omusajja gwe nafuna tamanyi kuko. Ab'emikwano n'eŋŋanda mukolereze, omusajja gwe nafumbirwa talya bijanjalo, talya soya, talya kasooli, tamanyi matukunda, tamanyi pafu, tamanyi mapeera wadde ovakedo, amanyi chocolate na sweet wakati. Talya soya, talya kasooli, tamanyi matukunda, tamanyi pafu, tamanyi mapeera wadde ovakedo, amanyi chocolate na sweet wakati. Sobola kubeera firimu. Lwaki wemba nayo Mariam Ndagire, teri firimu gibagenda kugira nga ezo shot ezo ba mukyalo be bazikola nga oli akamera agiwaniriza na mikono. Kizibu bino bya ddala. Fiina mugera wetwogerera Agenze boobeza sweet wakati. Yagenze kuboobeza makuloni, ali ku anka abikka. Sweet wakati na chocolate bwafumba wabugumya. Eh, anka kati jjukira abaddugavu boyogera nnyo okusinga omuzungu. "Oh baby, I love you so much." "Are you sure?" "Oh, okay." Kati wandifunyeyo omuzungu, kale omupakisitaani. N'abaleeta mu buli kika. Nze naye abo abalabu si babi. Ekizibu kyabwe okimanyi, nkigambye. Nedda, kamulali kyekibalisa, kamulali wakaawe. Twawuukuuka. Obulaba abaana bazungu baagala balasita. Bo bakola kye bakwata, bakwata nviiri. Kyova olaba omuzungu bw'akwata ku rasita, lwaki onfiirako? Bannaye, luno olunaku grenade lwamufuukira ki? Guno omwezi gwa June.